Police ekyagenda maaso n'omuyiggo gw'omukyalo oli Patience Weimana. Patience Weimana, obujulizi bwatandise okuvaayo ku criminal records. Omukyalo oli eyakuba omwana yalabikidde mu katambi. Ebimu ku byewuunyisa ku mukyalo ono mwana ttu, ekisooka, omukyalo oyo yazaalira ddala omwana gwe yali akuba. Can you imagine? Yamzaalira ddala. Bawe namutegeddeko erinnya lya Charles, nafunye ku linnya ki kansooke mulo linoonyako na kutumba nirabiddemuko Charles ani kandifune tugende maaso ne story temutya yabadde Charles ani otyo wahawawano Charles Kawanda Charles Mawanda. Charles Mawanda ono ye bawe omukyalo oyo Patience Weimana. Yatugamba nti omukazi awadde muzibu nnyo, yali amuloopyeko ne ku poliisi olwa violence, kitegeeza amaze ebbanga akuba nnyo n'omwana ng'era amutukunya. Abantu bangi bafuddeyo okuvumirira ekikolobero omukyalo ono kye yakoze eky'okuba omwana, era ne poliisi eri ku muyiggo, makampuni mangi agatuuseeyo ku kyalo kitundu kye kyazanga eyo okulabika nti bakola full up ku keesi y'omukyalo ono kw'ebyo bye yakoze. Poliisi egamba emulinnya Kagere era emufollowinga up okulaba nti munnange kiki ekiddako. Then nategeddeko nti omukyalo ono yali musibe ekisolo eri ekisolo district mu kkomera ly'ekisolo, baali bamusibe emyaka esatu okugeza okutta muntu, era yali ayina okutuga erya se alina criminal record ey'obutemu. Bebamusibako yasavinga ekibonezo kye n'akita n'akomawo. Kati omukulu y'oyo emukwatako bye poliisi egenda maaso n'okubanga emuyigga. Bannaffe, kino kigambo kigenda eri bamaama baffe abakyala abazaala abaana. Ekisooka kya byonna, newoba onyiza otya, tolina nsonga okutuusa ku mwana w'omukuba. Abakyala bangi bakozesa abaana ng'ekyokulwanyisa okukuuma obufumbo bwabwe, era n'abalala bakozesa abaana ng'ettulugunyizo ery'okumalirako obusungu bwabwe. Nti omukyala buli omusajja lwamusumbwa, obusungu bwonna bumalira ku ki? Ku mwana. Abaana babonaabona nnyo olw'ensonga z'obutakkaanya obeera wakati w'omusajja n'omwami. Abaana batenya ndugwamu. Ate era sitiro abaana bafunamu nnyo ng'omukyala abadde ayagala okubeera obulungi mu bufumbo. Awe kanjagala abaana b'omusajja mbeerewo. Naye kati olwo munnange yagenze kuba mwana abandi, naye so badde mbagamba nti obusungu bwonna tubiira n'oba onyiza otya kuwawata omusajja gw'oba okuba omwana muleke. These are innocent souls. Omwana ng'oyo bamukubye ne bamulinnya ku mutwe. So muleme kuleeta frustration gye muyina nnyingi ennyo, mugiteeka ate ku baana abatabiriimu, tekikola nnyo makulu. Atugeze okubeera buvunaanyizibwa, tubeerere wamu mu ggwanga muno. So katulindeko tulabe poliisi ebeene esobola okukwata omukyalo oyo atasobola okuba ng'abitebya ng'ensigo eri. Nze mwasomayo.